bagamba mukwano gwange kyenyinza okubagamba nti ate nga ndudde naye ebbanga ddene nga mukwano gwange ndowooza okuva 2012 nalaba mu vidiyo abantu kyebasinga okwogerako ati lwaki wamwekisa baby is mean something like that nze ebiseera ebisinga nkozesa nnyo ekigambo baby mukulu bindeeba mutwala nga mukwano gwange tegeera saagala nga kukubindeeba nje mukyala mufumbo nnina amaka ebifaananyi ebyo byali mu ssimu yange vidiyo zaali mu ssimu yange gye twakwata emabegako era waliwo n'ebifaananyi ebyafuluma ndooza mwalaba nalina ku kisaawe mukulu bindeeba namusangaga ku kisaawe netwekubya ekifaananyi kakati ebintu ebyo essimu yali yange kubanga nze mukulu Ben gwe bayita bindeeba oba Raymond nze simwagala nga kumbulamu bwange era musajja mufumbo nange ndi mukyala mufumbo eri owa mwami wange mwami Fred Seruga omu bwati antegeera tisuubirayo nti ndifuna omusajja antegeera nga mwami Seruga ate sikyanu sebo njagala yawula ekigambo kye bayita fomu ne class obuyimbiyimbi obuliko bano abayimbibimbi abamugamba baliko smaibasta abo bali ku fomu naye waliwo kye bayita class nnaku zomukiraba tegeera nga tonifunayo muntu akolaki akutegeera kati ndoza mami avuddeyo nakolaki natanga azoli muki omuntu wemunatulema okubeera nemikwano gyaffe kubanganaye kakati ate binde lwaki weyali afulumya gundi nga naye bamutadde ku kahonarebo kabaddeko lwaki yavuma buvumi bunsungu ntiyeyendibota temugiteeka ku mukazi wange yali badde naye agamba kase mukwano gwange yanyiiga ate yanyiigirakati nze wenyiiga mpemula kitegeeza nti yanyiigiraki ngaono yali mukwano gwe kiyinza okubayo obwongo bwamuwa kunyiiga bane temutandika kudda ku maka gooli namikase yakwata omwami n'amutwala ewaabwe eruwereyo munda oyita ku nimuro dinoogenda notuuka naye no n'abantu abasala omugambo mubasaasire mugutadde ku social media kati bo bakole ki ye bannaye kakati pozi mukwano gwo ye friend wo ya ate boyfriend wo yeki emuninkiniiwe olutamu